This is from Pantilla in the day, A lot is taking place mu ggwanga lyettu Uganda naye nga kupije the news ankakole omulungi omwagara agyekumirako ne kupije updates ngamba nti okola kyamanyi nnyo ddala kubanga ate ogyekumiddeko ebyobugingo bikutte up and down naye nga katusooke tuveeko eno omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu twamulabye ng'agaba emmere Matumbi buddeeyo mu kiro ku street ekyaviiriddeko bangi okubanga ate banyuka nga bwe nabikutuusizzaako mu vidiyo yaffe eyawedde weewaawo omukulu amanyiddwa nga Sadan Magic ngono producer we tumanyi bulungi yavuddeyo n'abaanukula naga nti abayomba amaanyi nga matono enjala ebaluma president abaleetere ku mmere Bambi mulindeko okufa n'enkya tuleeta waaka anti 2024 action ya okiwulidde ekintu ekyo ye yalowoozezza nti oba oliawo bano abayomba enjala erabika yekola ki yeeboogeza ebyo oba yebaluma anti beemulugunya lwaki agaba mmere lwaki tagaba ssente lwaki tabawa mirimu lwaki tabawa bwakusula lwaki takola bwati kwega buli omu yelese endowooza ye naye nga gye bukedde olunaku olwalero baggyeyo ekifaananyi ky'omukulu Yoweri Kaguta Museveni president w'eggwanga lyettu Uganda nga naye agenda maaso okubanga ate agabula emmere wakuba ye yagigabudde misana ttuku oba yagigabula misana ttuku abo abaana ne batandika nti kakati mwe ababadde banenya Kyagulanyi okugaba emmere ono ye yali agaba ki okiwulidde ekintu kikugana ne bagezaako kubanga ate bakomparinga mu mbeera efaanako bwetyo. Ate ya baby girl Pretty Nicole yassa y'omukwabo omwaka 2023 gwe gwatusaako ebijjukizo era nga yendoza tali gwerabira wenjogera maama okuva Germany amunaabye era ngono amwekokola amuyita musota agambye nti bye bye 2023 bye bye musota okiwulidde ono yakutte akavidiyo ka Nicole nga munange yeekoolobeza nagenda maaso kubanga ate akakola kyakadiwetinga n'awandikamu ekigambo musota ne wali bu bye bye musota omwana ono tumanyi nti ali mikono gy'omukyala amanyiddwa nga Dr. Kulthum era nga yatuula ekibiina ekyomusanvu results ze tulinze fenga fe ba social media in-laws abataatekayo wadde 10 kya fees tulindanga bulijjo wabulanga ye maama we Germany azza amuteekako obudde bungi si musanyufu. So long bye bye, so long bye bye, goodbye to my friend and my sorrow. So long bye bye, so long bye bye, so long bye bye, goodbye to my friend and my sorrow. So long bye bye. Nga bw'omanyi ffe omugambo tugutemera ddala ba social media in-laws tuguwaata tugubaaga tugubejjula kyonna ekyanguwa kye tukola omukyalo oyo abagambye nti oba omwana omuyita musota oba okola otya owulira ofa kubanga yagaana okukkiriza bye wali oyagala omutwalamu wayo oyagala mutwala mu ki mu bisiyaga ng'omwesibyeko omwana muleke ali mikono mituufu ate nga ye omukyala amanyiddwa nga Shiba Karungi designer moza wa rapapa nga bw'omulengerawo muka orange agenda maaso kubanga ate areceiving amazike okuva eri Rita dance hall queen omukyalo ono mukozi we era dansa we era tumulabye sikando zize zibeerawo n'amuyirawo omubiri okitegeera kati omwana agezaako okuddiza boosi boosi yamusasula omusaala naye yakutta amazike n'agamba nti gwe zinanze nga bwe nkufuuwa okiwulidde ekintu ekyo nga ssanyu nno bunnange liba bugaanyi okamala nga naye musanyufu byanfufe okulaba nti bamufuuwa kasente naye ng'ategwa akafuuwa yakola ki yakamuwa okuddiza aguba mwoyo ebyekola oba omukulu bebekola twabirabye bulungi nnyo lisiti yagikoze naye nga lisiti eno yavuddemu akabasa mwana mulenzi amanyiddwa nga Mr. Lee wamu ne Bobby Lash okuva walire mu B2C Soldiers bavuddeyo oluvannyuma lwako nga ate bawulira bebe ku lisiti nga ate tebalinako okiwulidde ekintu ekyo ne bagenda mu maaso okubanga ate babaako omuliro gwe bawanda. Mr. Lee yawandise nti Uncle for days only song left is Bebe Cool list. He only sings at the end of the year. Nasekawo. Naga the worst performer in class is rating the best performers in class. Very funny uncle over there. Bwati we yagambye nti oluyimba Bebe Cool lwe yasigaza lulimu lwokka Bebe Cool list ata luyimba omwaka guweddeko. Omuntu akyasinza okuperforminga obi mu kibiina ate munnanga agenda maaso okubanga ate ratinga abantu abakyasinza okuperforminga obulungi mu kirasi. So kisesa Uncle Bebe Cool ali very
what ali very funny yona jali eyo. Omukuru amanyiddwa nga Bobby Lash we bava mu bitusi so ujaza bwatyo namwanukula naga nti munange anko Mr. Litewerega n'oyo twasigalira kabebe ku list ke kayimba kabebe Bantoni ke tumanyi abeere serious okitegeera ng'agezaako okubanga ate alaga nti teri luyimba lwa bebe cool lwonna lwe bamanyi okujjako bebe cool list ate amuyitidde bebe Bantoni tubadde tukyali awo omukyala amanyiddwa nga Naira Ali naga nti nze bannange mundeke kasuuku mmwe ebimuli bye ng'akyali mulamu sijja mulinda kufa omukyalo ono yagenze ku mukutu gwe n'asusuuta kasuuku yawandisiraga nti Kasuuku Kuku Wazabang has been my media personality of the year. He is incorporated journalism and blogging on top of entertaining and being a great host. He has been intentionally neutral on his political stance, hence earning audience from the two divided wings. I celebrate you, Mr. Kasuuku. May you continue growing and setting a new trend of modern day journalism. God bless you. Bwatyo bwe yategeezezza ngambyo agamba nti ye blogger asingidde ddala okubanga ate akimukubira munnamawulire ate entertainer okitegeera akyaza abantu wali wonna ye n'anyumirwa bunyumize ate ngambyo n'ekisinza okubanga kimusanyusa kyekyokuba nti talaze side wajagwa bwe kituuka mu byobufuzi talaga nti wa NRM talaga nti wa NUP kisobodde okubanga ate kimukuumirako abawagizi okuva enjuyi zombi ayina aba NRM ayina aba NUP kubanga bonna tabalaga nti nze ndi eno oba ndi eno okiwulidde ekintu ekyo so bwatunagenda maaso okubanga ate amwagaliza okusigala mu kintu okubanga akitambuliza ddala wali wonna paka eri gyekisembera okiwulidde eyo sikuriseyo ono ye mugenzi abangi obweddago bali mu kuyita Uncle Richard era ng'amannya ge ag'obuzaale ye Muhumuza Richard okusinziira ku mawulire g'enfuna wano kigambibwa nti ono wajje lya UPDF ate nga ali attached ku SFC eyawe Nakasero we bagenda maaso okubanga ate basinziira okumukwasa omusumba Aloysius Bujingo akolenga bodyguard we okiwulidde ekintu ekyo dereva bodyguard byonna bitambulira wamawo abangi bagenze maaso okubanga ate bawakanya incident eno nga bwe nakulaze era nga omu ku boy mukulu amanyiddwa nga Kakwenza yagambye nti this movie is called Sympathy and Tithing at Kananiland okiwulidde ekintu ekyo ate nga dictator Mark yagambye nti saagala kulaba yeefisa nga tannaba kuzimba Pentagon yagambye nti twagala Pentagon tewali kirala twagala Pentagon ate nga ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Bobby yange yavuddeyo n'awandiika n'agamba nti dereva abadde alya Susan Makula Katimbu Bujingo olutegedde n'agula bakiraze ne bataddereva ababoda be babigambye nange bino byenkusomera Bobby Yanga ye yabiwandiise si bigambo byange twongeddeyo ku mukulu amanyiddwa nga yeekolera ono tukimanyi bulungi nnyo nti abadde oba ye kabwanango n'omusumba Bujingo ono yagambye nti ekifaananyi kikadde akasajja kafudde dda omugamba guli ku social media ono ye social media inlo comment yegitadde mu comment section naga nti agomaddu gegabadde gagenda omussa yalabye ebifaananyi bya Teddy kati abadde asooba genda kwata ku ssemateeka ebifaananyi ebyo obitegedde nabikulaze mu video eri wansi awo byayogerako nti maddu gegadde gamutwala twabadde tuli awo omukulu amanyiddwa nga Muhoozi Kaine Rugaba first son omu bw'ati n'avaayo nagamba nti we praise the Lord that our strong supporter Pastor Bujingo survived an attempt on his life last night as he was driving home. I have spoken to him and he is well. He got slightly wounded in his left shoulder. A friend and a member of his church was killed by the assassin once. Bwate bwe yategeezezza okitegedde yavuddeyo neyebaza Mukama Katonda ng'agamba nti omu ku mpagi namige ezibawagira Pastor Bujingo yawonye okuttibwa ekiro ekyawedde ayogeddeko naye ali mu mbeera nnungi naye ng'ate drive oba gwe yabadde naye yafiiriddewo weewaawo nga bulijjo abantu bavaayo okubanga ate bawa endowooza zaabwe ku nsonga eba eguddewo twajjirwa omukutu TikTok buli omu aba n'obwogerero ayogera kyawulira nti kyakola kyayagala ayogera ekituufu ayogera ekifu buli omu okusinziira ku ndowooza isongera kubanga ate nkutuusako abantu ab'enjawulo abavuddeyo okubanga ate bawa endowooza zaabwe ku ki kyennyini ekyabaddewo olunaku olweggulo for now beera bulungi weraba bamukubye bakubya emmotoka y'amasasi era kigambibwa ne driver we
afiriddewo era kigambibwa Pastor Bugingo ali mu lago. Ati nonze ngenda ne ngamba abantu ne balowooza nti Uganda yakusaaga. Uganda eriko bannanyini bo wallahi n'owoba ng'oli Munyarwanda, n'owoba ng'oli Munyankole, n'owoba ng'oli Mulugwala, n'owoba ng'oli Muganda. Bannanyini Uganda abaajeefuga we bamala okukozesa nga baagala kujja wallahi billahi talahi bakujjawo. Kakati weebuuze, njagala mankubuuze galabuzi. Bw'oba otunuulidde Uganda, muntu kyayina emmundu. Nga mukyali e Kampala mmwe abasuuta NRM. Nakibagamba luli nendabula fulufiga nenga fulufiga nakugamba oli mukazi munaku mukazi gwe okimanyi nti nkumanyi oli mukazi munaku nenkugamba nti okyasuuta abasajja abo ng'oli kusula moto gwe bali kimama tamago bagenda gasala saidi eno ne saidi eno fulufiga tujja kuziika ng'emba magumba nengamba Calvin Kayanja eyo ovuma Bob Wine naye balitwala kampuni yo nakugamba kati olaba bakinye ku Munyarwanda munnange Bugingo Munyarwanda munnange Munyarwanda munnange Bugingo kai Bugingo because it's sakana abanzara bambejja aba mama bange batata bange nabanyonyo olaba bakima Bugingo my fellow Randy kwakati mwagala kungamba nti konyi yakubye Bugingo kale sobi avudde mu ntana nakuba Bugingo kale mai ani ono musajja bannanga ani yayina emmundu kati ani asobola okukuba Bugingo kati ani ayina emmundu bebayina emmundu bwamala okukozesanga toilet paper nga bagamba kalya nnyoko kakati Bugingo bamugambye kalya nnyoko Bugingo kalya nnyoko nti oba afudde ngenda kukaabayo emasiga abiri but I would love Bugingo oleme kufa naye Bugingo waba tofudde ku masasa agabadde bakubye yiga bana eryesasa erikubye baliyita kalya nnyoko Bugingo kalya nnyoko eryesasa eribadde erikukubye omutwe y'empumi eringa ebyangwe baliyita kalya nnyoko wallahi billahi talahi Bugingo Yesu akuyambe nga tofudde kwagala kulako mu nsepya kwagala okulaba nga bawala bafumbiranga kwoli otwasamire kamba nyumizeyo akantu kamu eno mu Dubai gye tuwangaalira kati waliwo omuze bw'oba okola ku mulimu n'otuuka leeti omulundi ogusooka bakuwa warning letter tebakugoba n'otuuka leeta omulundi ogwokubiri bakwongera warning letter otuuka ogwokusatu nga bagoba ku mulimu okategedde kati nekiri e Kampala bw'okola amazi nga bakuwa warning letter wagamba gwenno essaawa yonna akalimu kakola ki akalimu kaggwawo bino tubirabye enfunda nnyingi teri muntu asobola kujja kukuba muntu masasi n'agakuba n'aleka nga takakasizza ekyo tekikulimba era ine ensonga lwaki abaakulese ng'oli mulamu era toddewe ne weewaana mbu gundi afudde driver afudde bw'ate bakuddusiza mu ddwaliro bino tebibeeramu kuddusa abantu mu ddwaliro tebakulimba abasajja abaddeyo beetegeka bakubeyo agakutwala mu ddwaliro ani akulimba just ebeera warning kiba kitegeeza kati gwe yasama nnyo ekiddako tukuba ku nnyama okitegedde Bugingo oyogera nnyo ate sometimes oyogera n'osukka woyina okukoma kyemanyi oyinza okuba naawe obeera ku biragiro obeera ku directive naye just know gy'oli tebakwagala neeno tebakwagala kati oli awo mu bbanga kapani kabasembyeyo okukuwadde otunudde bwoti ng'alayo olabira ddala Katonda oli wali Katonda akubuuza naye Bugingo lwaki waleka Teddy nga toyina ansa kuba oyina engeri otunudde bwoti oli ogamba Teddy nali ngenda mukubira naye essimu yange tegwaliko muliro naye Bugingo kusabira owone odde engulu okomewo oweereza Abannayuganda abantu bakwagala nnyo ng'omusumba si munnabyabufuzi guno omuzannyo gwe wayingiramu ogw'ebyobufuzi gwa ddalamu biralamu ddala so kituwa ekyokuyiga Uganda
safe kwaba abalina ebibakuuma okategedde oba naye oba okimanyi tolina kikukuuma Uganda beerawo ng'okimanyi essaawa yonna bakkubira essimu tebundi lwomawukanye naye wali ng'akawunga muganaabi byange byebyo za buli muntu kati era oyagala tuyingire mu ntalo zo tugambe Bujinga esaati ya David Lutalo 19 wagijjeewa eye saati ya 19 ya David Lutalo wagijjeewa kati oyagala ku blackmail nga Bobby Wine oyagala ku blackmail nga Bobby Wine bagambe munno Bobby Wine yabadde agala kuba Bujinga amasasi kuba okimanyi bulungi obadde ng'ovuma Bobby Wine ku TV olunaku ku lunaku wiki ku wiki mwezi ku mwezi kati oleetawo diversion oyambadde obusati bwa David Lutalo buno akabina kagenda akapapala oh mama eye saati ya David Lutalo tegenda kuleetawo diversion kulumbagana Bobby Wine era abamu batandise okukola amawulire era Bobby Wine abo banuupu nedda mulabika muli mu ntalo zammwe za mataka oba oli mu lutalo na Kakande mulwanene Kakande alina ejjadu kati oba oyagala Kakande omubulukukise mu Bobby Wine nedda baaba Bobby Wine tetwagala kutusiruwaza nawankubadde bannaye tetwagala muntu nate tetwagala ate tutandike kunyigira abantu era oyagala tutandike okugamba mbu abantu ba Bobby Wine era ojjavaayo kwogene ku kituutu ogambe mbu abantu ba Bobby Wine bebadde baagala okukutta leero twogeze ku mazima teri yakukubye nga muntu wa Bobby Wine jasizabika ntalo zammwe ye tumanya tutya nti muyina entalo za church Kakande azimbye church nene nnyo kuliko emyaliiro nawe n'ozimba eyiyo kati gwamanyi ne pentakonizo kasitoli mugagga twagala ba political prisoners abali mu makomera kasitoli mugagga mama ate tuve mu baafu ate tudde tuwolereze bagagga lwana na ntalo zo kasitoli na church nene nnyo oyina abantu abakugoberera bosumba bulijjo mubeereekeyo mu church yammwe mukungubage oba ofudde batwale mayiti wali ku Pentagon bakusabire bakuziike oba waliwo ekiganye muli bagagga fete mulina kye mutwetaaza amachachi muzimbye muvuga amamotoka ga bbeeyi owuyo otambulirako n'omusirikale kati olwofe abatambulira nga tetulina basirikale tuddewa ezo ntalo zammwe muzirwane na chachi fe omuntu gwe twali tulwanira ye alien tetugenda lwana buli lutalo Bujingo eyo omukulu Pastor Bujingo kimwacho kye kikussa kimwa tebakulimba nti kintu kirala kyonna kye kikussa kimwacho kino owulira kakati omukulu Pastor Bujingo bulijjo tugamba nti Uganda erimu security era nga security bweri ey'amaanyi bla kakati security eriwo mukama wange Pastor Bujingo bulijjo tugamba nti Uganda erimu emirembe emiyitirivu emirembe bulijjo gyoyogerako ku kitanda gy'oli mu ddwaliro kakati giriwa kyasirinako bukakafu nti Pastor Bujingo ababadde bakutta be bantu bokolera ekyo sikirinako bukakafu ng'abantu bwe boogera era sirina bukakafu nti abantu abakutta be ba Team Red aba Bobby Wine bokolokota kyo nakyo sikirinako bukakafu nekyo ninako bukakafu nti Pastor Bujingo ekigenda okussa kimwakyo Pastor Bujingo oli pastor wagenda okukola church ng'okimanyi bulungi nnyo nti ogenda kubuulira njiri ya Yesu Kristo gwoweereza Mukama Katonda owulira bwe watuuka ku kituuti wakyusa buli kimu ne weefuula nti oli muna politics okola mu politics okolokota Bobby Wine ate okolera mu 7 kati ebintu byonna ne bikyuka kakati kyenjagala okubuuza Pastor Bujingo gwe mu Yesu Kristo bwe yali akutuma tewafuna njiri mu Bayibuli tolina birala byonna by'osobola kusomesaako okuggyako okwefuula nti oyingira mu byobufuzi Pastor Bujingo bw'ova mu ddwaliro bw'oti ng'osoose okutuuka mu church fuuka omuntu omujja kyusa buli kimu ate okkakkanye ku kimwa abantu bonna babadde nga bafa mu Uganda bafa lwa kimwa kuyingirira bitabakwatako bw'ogenda mu church yosoloza buli lunaku 5,6,7,10 teri akwogerako naye weefubirira omusajja Bobby Wine n'omukolokota buli w'okyuka kati ennaku zino zonna nga babadde tebannakuba masasi obadde wakyusa buli kimu ng'osomesa ku Bobby Wine yekka tumaze emyezi ng'etaano mu kyakyo nga tetuwulira ku linnya Yesu Kristo buli lw'olinnya ku stage Bobby Wine kino Bobby Wine kabbi ka Bobby Wine kafiri nze sikirinako bukakafu nti ba Bobby Wine be baagala okutta tiimu ba Bobby Wine sikirinako bukakafu nti NRM gy'oweereza yagala okutta nze saagala kuyingira mu ebyo kyenjagala kyokka okyuseemu Pastor Bujingo kimwakyo
musajja gwoli n'ekimu ate kijja kussa abantu bano bwe bajja okutemula bano abatemu babeera balina target bakola research ku target gye balina ng'era baagala okugitta bajja nga bagenda kutta era ensonga lwaki tebakusse babadde bakuwa warning tebayagadde kutta babasajja tebatera ku misinga owulira kyusa ekimwakyo nsembayo nga bannange nnakuwalira family z'aba driver abajja nga bafiira mu bintu bino ebyobuvuyo bannange ba driver tetubogerako sinalaba kifaananyi kya driver yafiiridde mu mmotoka ya Pastor Bugingo sinakirabako ne bannange abantu bano babeera ne family babeera n'abaana babeera n'abakazi we tutabogerako bannange ngomya family ya driver owulira ba driver bazenga tetunaba ne kifaananyi kya driver tuwulira Pastor Bugingo ekatenga driver yafiiridde mu mmotoka ya Pastor Bugingo bannange ekintu ekyo tukivumirira abantu abo nabo balina family beetaaga okugumya so tukwasa omwoyo gwa driver eyafiiridde mu mmotoka ya Pastor Bugingo mukama agulamuze kisa naye Pastor Bugingo kakkanya kuguma ogukulinga ogwa musunsu ojja kufiira bwereere Uganda yakusirika ebyo byokwasa mabirekera ababeera Bulaaya Uganda yo ebintu biri serious naye ono omutemu simutegedde ono omutemu atulimbyemu ono omutemu kika kyo ani akulonze ani yakuwadde ogwo omulimu mule muntagingira ono omutemu ono kati gomba mwe muli okutemula abantu that's not good otulimbye naawe how dare you kutemula pastor pastor inendiga how dare you it's not good scrolling ogenda actually funye obusungu pastor is a good person how dare you Uganda is safe Pastor Bugingo agakagwawo asimattusa amasasi abadde awoza Uganda nnungi nnyo Uganda nnungi emirembe egiri mu Uganda luli yasabuka ne yeeyogeza ebigambo awo busimanyi lwakumala gagoberera naye omusajja gwe bagoberera ng'alinga achekinga mu muhoozi ate oli muhoozi teka agiwanika yeebeera waggulu teka ya muhoozi ya womuchengiri womuchekingi kati asimatusa amasasi olabibwa obadde ofudde Bugingo okirabye tukugamba tutereze eggwanga lyaffe otwasamira ogamba abantu abakugoberera nti Uganda erimu emirembe mingi nnyo kati giriwa Bugingo emirembe giriwa wabadde oyasama nze nakuwulira ne nga ako Bugingo koyasamye kakusimatuse babadde bakugjewo gasiya buloolo Umar Kiseka ayogera bitono kwa toli wala tukomawo toli wala kati wulira alabula Kiseka yenna Kanguubi tulaba nti agaakubye Bugingo gaakutte ebbali eri kuba Nakanguubi likuba ku nnyama olowooza oli seefu gwe tunuulira abakoledde kuki ku Museveni bajjaja Ichuli gwe tewakubako mundu kusinga bajjaja Ichuli naye nabo bagenzi segedde bamala kwogera ku Bugingo sokombolireko bamala kwogera ku Bugingo ate kikazi gwe neetega nnyo naye nagamba sirya bisiyaga sisobola kukutwala wannaalo nga ajja kungamba mutabani watandise okulya ebisiyaga nze nfaananira basajja mwanattu naye neeteze nnyo nsobedde ka TV kamwenze content osegeera nze kanze yayogedde oyo sitanti wammwe gwe mukololooza sikimanyi nti mwagala kuyiiya ngeri gye mugunzikira mu Kyagulanyi mwagala kudda mutandike propaganda omusumba wagenda kudda atandike propaganda mu Kyagulanyi eyamupangisiriza ababadde baagala omutta bigenda kwapeninga gwe bitunuulire bw'atakomawo ng'ayogera ku Kyagulanyi kubanga ye pulaani mwagala kugezaako kuziba mawulire gaagowa babagobye mwagowa muswadde osegeera mukoze sitanti ate sitanti zammwe muttabulamu bw'abalala ne bodyguard owammwe ne mumwettira olw'okuba mulina bye mwagala okuyisaawo y'ensonga lwaki twabagamba teri ali safe mukimanyi bulungi ani akola ki nti eyo sitanti
naye bodyguard temwafuddeyo baba wagira batabawagira temwafuddeyo baba kolero batabakolera olwokuba mwagala okutuukiriza political agundizamwe oba afaafe kati nammwe abasirikale abakolera abasajja abo mukitegeere nti abasajja abo wekituuka kukubala ebintu byabwe gwe toli muntu. You are not a human being. Unangambe mukinakangu bikiwoninge Kiseka musiri safe goli safe go singa bakadago kolera government eyo ne kadaga yensonga lwaki ne Museveni wali ne yawunzika bamuwadde butwa mukazi wa twali ati ngamba okogera ebitono kyogamba bodyguard yafudde yayogedde bingi nebine ebikazi kine ekikazi mwana nali nagano kiwo obudde naye kinja Samira buli kaseera gwe nakangubi nga yegwe nakangubi mpozi ngerinnya bakuwaliwe nga siye gwe mpozi nga nawe oli eri mu bakabano naye bw'obeera nga gwe nakangubi teweeyibaala bigenda kuwapeninga ne kuggwe osegedde mugezaako kuziba mawulire mugezaako kuzannya diversion zammwe onja Samira olina omusajja omukulu Senkubuge omusajja gwe twakula tuwa ekitiibwa munaye awuliriza nakangubi mbwayogerawo ninga Kiseka gwe oli safe gwe nze nakkiriza siri safe naye mmwe nammwe temuli safe nakamu mulina kitegeera Gasiya ndikulemeza Katonda bingi bituvaako naffe time yaffe weneetuuka tujja kuvaawo era n'ensi waliwo abaagisookako buli kiramu kyesigamye ku kufa climax y'obulamu kubeera kufa end of life kubeera kufa. Nobody can be you better than yourself. Wesigame ku Mukama Katonda because one day one time nga otamanje twava eyatuleeta ate ayina obuyinza obutujjawo kiseera wekiba kituuse nga kyekyo maybe tosobola kuwaakana naye okujjako okumwesiga ennyo n'okumusaba ennyo agira kyakwongera time naye buli kiramu kyesigamye ku kufa. Buli ekizaalibwa kimala ne kifa. Oba kiki oba oli mutemu oba oli mugagga oba oli mwavu oba gwatte nnyo oba gwalina tegeti one day one time you'll die. Enda kucelebrate nga mulamu Uncle Richard tujja kusigala nga tuli wamu ne mukyala we n'abaana be alese baby boy family gwe yali yayanera mufuna wa myezi. Bible ganti totanga tobanga toyendanga buli muntu alina empeera mu buli kintu kyakola. Toyina buyinza ku bulamu bwa muntu okujjako ye yamutonda. Muleke ajja kugenderera wamte ajja kuvaawo. Wabula Pastor Bujingo wano webituuse tetwagala wulira kintu kyonna tetwasimanya twagala wulira kintu kimu Pentagon kyetwaga kasi singa musasa agakutte driver wo singa gakutte wabula Pastor Bujingo fe twagala Pentagon tetwagala wulira kintu kyonna mwaka ku mwaka tebazimba kati guno bizemu n'amasa bana twagala Pentagon